mwebale kwe kumira kumukuto kwa yoga nani lifestyle mze sega wa mureshiti ito kunambe liyao ziro msamu zile mu chinda mukaga kaga munana atana mubili kuja njewa wredi wa ulcers pressure sukari omukejo amanyo akaluma namu wabaseja na kusonga echisenge tebita ambula bulonji kale Lynda humuholo Lynda humuholo no abanji umanyinga Lynda Danne walwe vifananyi yageze maso nokubera nga abinkinga ku social media yaliko mutono atera nekakala kagenda kanyimungu kamu nnyo kusingawo ngawe kali kati Lynda Danne ono waliwo omuntu yagenda maso nokubera nga agulawo fake account ku Twitter era eno yagenda maso nokubera nga ajituma Lynda Danne nudes munange nakoyese advantage okubanga atekayo ebifananyi ebyono ebimu ebitasanyusa nyini byo era nga byamabega eyo kuba ye mukwogeraga amati ebifananyi ebyo byamabega nzisiina kintu na kimu kyembimanyiiko kati mu mbeera bwetyo ono agamba nti agenda teekayo n'ebisinga kaawo era balina omukwata empola tannategeerekeka kiki kyayagala tannategeerekeka lwaki akola ekikola ekifaananako bwe kityo naye ye ateekayo ebifaananyi bya munne nonno kati ono yeegasse ku Bruno K gwe bagenda maso n'okubanga basuubiza okuteekayo ebifaananyi bye ebyobusiigu kitegeeza naye atekeddwa okubeera nga yeebeereramu mu mpola mpola omukyalo ono agamba nti obufaananyi obwo yali yabwekubisa dda era nga gye buli dda kitegeeza nti omuntu abiteeka oba ayagala obiteekayo n'okuteekayo ebisinga waawo alina okuba nga yaliko eitha muninkini we oba yaliko ng'amanyi so mu mbeera bwetyo omukyala ali mu kusattira bamusuubiza kino na kiri na kiri era mbu baagala kuteekayo bufaananyi bwe bwa busiigu nonno mu mbeera bwetyo mujjukira nti Chief Magistrate Secretary Kas Saidizaawo e Kenya ye bibye baabitaddeyo ononno ng'akolera mu ministry eya internal security amanyikiddwa nga Millicent Omanga ye bibye baabiyiyeeyo baataddeyo akatambi mukazi watu yabadde nga apozinze era naswala naswaluka kale abantu be bato kade bagenda maso n'okubeera nga boonoona obulamu bw'abannaabwe nga bakozesa social media kale nze sigaba mu Rashid mbaagala nnyo mbaagalira ddala.